Namukadde Nora Nalubwamu ow'emyaka 80 yaddukidde ku ofiisi ya ssentebe w'ekyalo eky'Ennakuwadde mu disitulikiti ey'e Wakiso oluvannyuma lwa muwala we Nakiwu Betty okumukasukira ebintu ebweru n'amulagira ave mu nnyumba ye mw'abadde amaze emyaka 23 n'amugamba adde mu kyalo gye yamuggya. Namukadde ono agamba nti muwala we ono yamuggya mu kyalo n'amuleeta mu kibuga kyokka yabadde ali awo n'amugoba mu nnyumba ng'agamba nti amwekengedde nti yandigitunda oba okwetugira mu maka ge. Nga sina n'omu bwe nsobola okuyitamu mubuuza kubanga bw'oba ogenda okutunda ekintu omala kukakasa n'afuna mmeka n'ayitamu tomala gatunda gafula ng'atunda ettooke. Abakulembeze b'ekyalo abakulembeddwamu ow'ebyokwerinda mu COL bakutte omukadde ono ne bamuzaayo balabe oba nga bafuna omuzigajire ng'abeera omwo okutuusa muwala we lw'anaamuggulira kyokka kibabuuseeko okusanga nga wonna wasibe. Bano bakizudde nti omukadde ono amaze ennaku 3 ng'asula bweru nga Defense akubidde Nakiwu essimu n'amusaba awe nnyina omuzigo gumu agire ng'asulamu kyokka n'amutegeeza nti nnyina takyamwetaaga ku kyalo ng'ayagala adde mu kyalo nga bwe yamulagira. Tokwata muzigo gumu soko awa mama abeerawo paka ekika kye tekinasalawo ekika kyakkiriza mama tumuzeeri kumulabirira eri kuba mama teyazaala nze nkekka. Agamba nti yawa nnyina ssente adde mu kyalo kyokka ne wabaawo abamubuzaabuza ng'asabye Defense afune wamusuza okutuusa lw'anajja muwe ssente adde mu kyalo era ng'abajjukizza nti tebasobola kwagala nnyina kusinga ye. Ebintu abamuwa amagezi tabazaala nga tabamanyi tukole ebintu mu bulungi bwabyo. Tegeera ssebo mpulira omusango bwe guba guli mu kkooti kyo kiba kiddako olinda kkooti neekola ki neesala omusango. Abakulembeze basabye Nakiwu yeekube mu kifuba aggulire nnyina afune waasula nga Defense azzeemu n'amukubira wabula n'amutegeeza nti kyayinza okumuyamba kumusindikira mutwalo gwa ssente ogumutuusa Mityana. Emadde nteesa ngenda kuweereza ssente ku ssimu yo omutwale omulinyise makazi Mityana. mutwale wa omulinyise ku mmotoka ezigenda Mityana. lwe mbadde nkusaba maama ne bona omutikka si mwana muto olaba tasobya era ffe nga abakulembeze b'Ennakuwadde tugonda emingira ddala ekikolwa kino ekyakolwa omukyalo ono azaaliwo omukadde ono. Emyaka gye tulabidde omukyala ng'abeera gibadde gisooba mu myaka 20. Kitegeeza omuntu abadde mu kifo emyaka 20 olina mukwata mpola mpola nga maama n'olaba nga omufunira awantu w'abeera ng'ali seefu era ng'alabirirwa bulungi kubanga omukyalo ono emyaka gy'alimu egy'obukadde gino talina kintu kyakyakola. Pressure endwadde zigenda kuva mu eno embeera talina waasula obulamu bwe bwasigazza ku nsi bwongere okwesalikako. Namukadde Nalubwamu awanjagidde abazira kisa okumuyamba afune w'abeera kuba muwala we yamuggya mu kyalo amwefuulidde nga tayinza kuddayo kuba n'embeera gy'alimu kati teyeeyagaza. Mpereze ssente ez'empangisa okuva leero paka mutuusa mu Gwekumi nga ndi mu loogi nga bampa ekyokulya n'ekyokunywa. Nze Anet Namatovu ku lwa KSTV agaaleero.